Endobeso. Ku kyenda mu mukaaga tono tifama ekintobole ky'omuziki. Yene namba nakakyo gyompadde entuufu. Eh. Hello? Hey, nyabo nze bampita mukunja wa BTFM mu ndobeso, waŋŋambye nkukubireko, obadde ogamba otya? Eh, mukunja. Ninamu obuzibuzibu butono. Nina boyfriend wange bamuyita Mustafa. Naye mwagala bya ddala, njagala mufumbirwa mpase. Naye obuzibu bwe nnina, bwe mukubira essimu ekiro tazikwata. Kati njagala kumanya ayina omukazi oba tayina, oba nange njagala bya ddala oba nkozesa bukozesa muveeko, naye nga mbadde njagala mpase kubanga nze njagala fumbirwa. Aa, saagala kwogera naye. Kale. Njagala kuwulira oba ayina omukazi. Kale, beerako tovaako. Kale. Halo? Mustafa. Hello? Mustafa. Wangi? Ejebale. Bale mwani wange, ejebale. Kakati? Yes, yes. Oba oli busy oba nsobola okwogeramuko naawe? Twogere baba. Anti kakati Mustafa. Oba nkitandike ntya kubanga tekyogerekeka. Ate buzibu. Buzibu? Nedda wamma nze waliwo omuwala gwe mbadde njagala. Bamuyita Nabatanzi Goreti. Nabatanzi Goreti. Kakati. Nenfuna obuzibu. Nengamba kanjogeremuko naawe bakisoboka. Twogere mwani wange. Nabatanzi Goreti oyo, Twayagadde akabanga. Naye oli muntu n'aŋŋamba nti ne Mustafa beeyagala, ne mugamba mpa ku nnamba ya Mustafa tubeere nga twogereganyamuko naye, ambuulire bw'aba kituufu nga beeyagala ne Nabatanzi Goreti. Nze nkite. Alaali. Okaagala? Kantu kange kabadde kantu kange ebbanga, naye nga bwe baŋŋamba nti Mustafa gy'ali nfuna okweraliikirira. Bano ate lwaki weeraliikirira naawe? Ate lwaki onsekerera? Nze mbadde mbuuza. Toseka Mustafa, Olajja n'onsobedde Mariwa. Kati nkole ki? Ate toseka. Kubanga bw'onsekerera obeera ng'agamba bye nkugamba bya kisiru. Si bya kisiru, kakati. Kubanga nze bw'oba ng'okaagala nze nkate. Ate wulira. Ate bwe nakubamu kakube, nakubamu bikube nga bw'omanyi naawe. Naye oba okeetaaga, sirina ttabu, ogira omuvinga nako, tege. Ate kati njagala ombuulire amazima, omwagala. Ate kati kibeere bwe kiti. Kati gwe kakube nga nange bwe nkakuba, mubimanyi naawe. Ate kakati ate ebyo bye biki naawe? Nze tusimba mutima, nsimba mutima na bakazi. Ate kakati obuzibu bwe buli kwe kuba omu ku ffe, oba abasatu, oba omuwala, oba nze, oba ggwe, n'oleeta ekirwadde ne kitulya. Kirwadde ki? Ebirwadde bi- Siriimu. Kabulaza. Siriimu ekyali endwadde naawe. Siriimu tekyali ndwadde naawe. Anti kakati gwe ogiraba nga etakyali ndwadde kubanga gwe tofaayo ku bulamu bwo, naye nze nfaayo ku bwange. Leka kweraliikirira naawe. Nze nkubuulira, ojja bitwala bw'otyo naye biyinza okuba ebibi. Tewali buzibu bwonna gwe kubanga nange bwe nkuba. Mukazi wo ate gwe oyagala mbeere nga nkuba nga naawe bw'okuba. Gwe kubanga nange bwe nkuba. Abakazi mwala, abakazi bafuuka myala. Gwe olaba guno omwala omuwanvu guno ogusalamu n'okukkirira eri munda we n'ogatta wali ku gundi. Abakazi bwe tebafuuka naawe, leka toda okwesitokire n'abakazi. Ate kakati anti gwe kye njagala okumanya wo si wo. Kabulaza. Kubanga nange bwenkuba mukazi ntaana naawe. Abakazi ntaana tesimu omu waliwo zino wabeera tuno zinene zibeera mwana dandi zino ez'abasiraamu. Kutidde n'okukutira. Kati omukazi owuwo gw'obeera naye ebbanga kati ate gw'oyita entaana? Omulumiri wedde omuzaala. Tunumirwa bulamu bwaffe nze naawe. Tandika kimu bw'oba owulira ng'omwagala nnyo nze nsobola omukolekera. Mwagala. Nze nsobola omukolekera sinaawo ttabu. Gwe Mustapha. Ani gw'oyita entaana? Ani oyo? Kyogamba tomanyi nze Nabatanzi Goreti. Ani gw'oyita omwala? Kyogamba bulijjo osula mu mwala mbwa ggwe. Nze mbigambyeko sinakyogerako ekyo. Ogusajja gwe kankubuulire. Ssebo mpisa entaana bulijjo osula mu ntaana. Sinaba kyogerako ani okugamba. Ssebo todduka. Sooka olindemu. Alekeremu okatwalamu awo. Ani abasajja mutumanyiira nnyo. Mwala, ntaana, bawugamu. Akubamu bukubi. Sooka olindeko todduka. Ngoma! Era kiringa ngoma luzazimu. Mwana mwina olulimi lwe mutuyita mmwe. Kaka lwaki tabaddeyo ne bamukaza Akubamu bulungi? bukubi nga zino engoma z'empambire. Omukunja Nakachwa Namutu Mubalanguzi. 96 9 6 0 Masaka. Kale esimu zaffe nzigule. Mpozi agambye nki? Ntaana. Ntaana. Mwala. Ate byaki gwa Nakivubo. Mpisa kubula. Basajja kubula si mpisa kubula. Mukunja Nakachwa Moti bannaye mwebale kuweereza. Nze Banks. Balaye Mustapha ajooga. Basajja mmwe mujooga. Kyova olaba nze sikyagwa mu laavu ebyo bya kisirusiru. Nze sikyagwira ddala mu laavu. Era Nabatanzi bambi weesootinga oyo tta. Noonya mulala ate togwa mu laavu kati bintu bya tiki for taaki akoowa yaweta. Bannange kakati bw'oba togwa mu laavu Nakachwa nga abakazi muvudde mu kugwa mu laavu kati olwo mugwa mu ki? Mu puulu. Mu swimming pool? Nze nkwesibako ng'entaana ku mufu. Webale kuweereza. Kale ssebo. Bulijjo muyimbi omuteekalakala Mpigi Maaka. Naye Maaka agambye akuba mu palagwawo ogwo Victoria oba famire ya Muzeeyi Ntegeko eri nkwagala nnyo ono ku lujje. Muko Nakachwa Namoti mwebale tuweereza. Bannange ako kasajja nga kamanyiira. Mwala simanyi ntaana. Mukazi wo gw'oyita entaana, mukazi wo gw'oyita omwala. Tatuwaddeemu na kitiibwa nga naye yazaalibwa mukazi ng'oyo gw'ayita entaana. Ne maama we amutwaliddemu nti nno abakazi mwala. Akimanyi kino ne maama we amugasseemu. Kale bannange akasajja kamanyiira kisiraani. Kisiraani kalinga olumbe lw'ekirago. Nsigadde nze Namirimu Florence wano e Nakawa. Anyiize wamma oli mutuufu. Florence omuyimbi w'engoma eŋŋanda. Aa bafaanaganye bufaanaganye. Oli bongerako ziba bbiri. Ssaalongo Bukunja. Wangi? Muli mutya bamikwano? Gye tuli. Eno. Mami Nakachwa. Ndi. Mukama yatubajjira ekitonde kye bayita abasajja. Bannange. Mulongo kansala tugwina kaseeta ng'omuluka. N'owulira. Mukunja abasajja bannange abamu abaati mwana wa muno bamuyita entaanamu. Abasajja mwagala kufa nga tubalaaye. Ate olaawa ki? Oluusi tebibavuma misana naye ng'ekiro biba birala. Mukuwasuza otya? Ono Setabi Ivan ekibaale. Mwana oyo demu oyo bo yamwesonyiwe muyaaye. Mwesonyiwire ddala muyaaye. Alo Muzeeyi Nkunja. Wangi? Webale kuweereza ssebo. Kale. Senga Nakachwa tuzosa nnyabwe. Bulungi. Ono mutabani wo Kamugema bye Katende. Mukunja ondeetedde omulamu ogwo endobesi eyo naye endobesi eyo nze kyendabye. Omusajja mukazi we lwakuba abadde wano yeebuzaabuza akukwenyakwenya omukazi togendayo Mukunja. Era sijja. Omukunja Nakachwa Namoti mwebale tuweereza. Ono Kakooza Matiya nga ndi eno mu mpambire Kabera Kyotera. Abula Goleti okiguddeko baaba. Oli ntaana kuwuga mbuuzi. Mustapha ky'okoze munno. Buliddwa gye ngwako olwaleero Kakooza Matiya empambire abasisimusi mweraba. Mwebale kuweereza. Kale. Nze Mulugwe Emily Kijumba Koti Ngombola y'e Rwanda. Abakazi ntaano, omusajja wagafuze omukazi naye n'amumanya. Kati adduke bukyali omukazi, munaye abakazi babawo ekitiibwa. Nze Mulugwe Emma. Konja mami Nakacwa n'Amooti, mwebale kutuweereza, naye bannaye ebisajja bimanyiira. Bannaye abasajja bamanyiira, abasajja bamanyiira. Wulira bwayise munne nti omwala, simanyi omwala, ekitegeeza abasajja basula mu mwala. Bannange, bannaye abasajja bamanyiira. Olaba nze nabita Nakalema Josephine Entebe Kako. Nakacwa. Wangi. Omusajja nakuyita entaana mbutesimimbu omu n'okimanya omukola ki? Ate biba biggwera awo, basi kyamweta. Olwo oba ofunyeemu, lemerako omulage nti siri ntaana. N'alinda kumpita kisingakaawo. No, Nakacwa, buli lwodduka mu bato kitegeeza otidde. Kakati gwe kyolina okukola, osigala mu bato n'omulaga nti munnange siri ntaana nga bwe wali Awo olowooza. tewali bato. Anti kati okumuleka nfuneyo antegeera, kitegeeza mulagako nti waliwo atandaba nga Anti ntaana. era oba ogenze mu kituufu nti Ezaaki. tesimibwa omu olesewo ono, ate era ogenze omulala kyokola gwe lemerawo. Twala eri, twala eri, nga nemera ku ki? Gyongere bamawe bewagisima omulala.